Bannagomba, amannya gange nze Kiryowa Kiwanuka. Ndi ssabawolereza wa gavumenti mu kaseera kano, era ndi musajja wa NRM, era ntera okutambulatambula nga nnoonya akalulu ka President Museveni. Okay, bannagomba mwenna, banna NRM abava e Gomba n'abava mu Uganda mwena abanawuliza akatambi kano, mbalamusizza era nkakasa nti muli eyo munoonya akalulu ka President waffe Yoweri Kaguta Museveni ne ba NRM flag bearers bonna be mulaba. Olwaleero njagala real okwebaza Teddy, omukyala eyali ayimiridde ku bwa Woman MP e Gomba, okusalawo obutayimirira nga independent nga bwe yali asazeewo bwe twamaliza akamyufu kaffe. Teddy, ekintu kyokoze kibadde kya buzira, because abantu abalala bayinza okugaa nti kiri kunze, oba nga mu lugero lwa Sulemaani, omwana tumusazeemu oba tumuyuzayuza tumuyuze, naye osazeewo nogaa nti nedda, kansigalewo, nsigale mu kibiina, nkole n'ekibiina, nkolere President Museveni, nkolere ba flag bearers, nkolere ekibiina kyange, then ebirala ebitateera bulungi mu kibiina tubitereeze dda. Nkwebaziza nnyo. Era bannagomba, bino byenawulidde Teddy byadaŋŋamba muno bamuwa ssente ne bamukola kino, edda tutudde enfunda za mirundi ng'esatu ena ne Teddy n'abantu abalala, bannagomba abalala besimanyi kuba tebaliwo wano, besimanyi oba mwagala mubateeke mbasanguze naye mu katambi, naye twogedde ebbanga ggwanvu ne tutegeeragana nti tekituyamba kwonoona kibiina kyaffe na kwonoona kalulu ka President Museveni ne NRM nga tukola ki, nga twekubakuba. So bannagomba, mbasaba muwagire President Museveni, mukolere wamu, muwagire NRM, muwagire ba flag bearer ba NRM, tusobole okuza NRM ku ntikko mu Buganda muno. Nebaziza nnyo Teddy n'abantu bonna abakoze naawe okulaba nti nno program mugitegeera ne mutegeera ensonga entuufu nti nno twetaaga okukolera awamu okuza NRM obulungi. So nsaba abannagomba mwena mukimanye nti ebyo n'ebyogerwa nze mbakakasa si bituufu. Tetulina kintu kyonna kyetwateesaako kyangeri ekyo, ekyangeri bwetyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.